Yes, Cool Project Media na gamba fetwe wayo kubanga ate tukuwa update zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda. Famide yomukulu jeno Katumba Wamala eri kubunkenke olwa mission jebamuwadde eyinza okubanga ate yanditwala obulamu bwe. Na gamba abantu baffe abali munsi ezenjawulo South Africa, Qatar, Jordan, Dubai, Bahrain, Saudi Arabia tubagamba abana abagenda okola mwebale kubanga ate muina ejo gye mutuusaako engalo si byangu bizibu muko ate bizibu nnyo ddala naye mwewaayo okubanga ate mukyusa stories zimwaleka ewaka n'okubanga ate musobola okubanga mulabirira families zammwe era nga tubasabira naffe eno gye tuli mugezeeko okubanga ate mukama abateeramu obwangu mawulire gendese olunaku olwaleero fena tumanyi amawulire agetolola social media egewunyisiza abantu omukulu jeno Katumba Wamala ate okuvaayo mu isolation oba eyo gye yali ali nga teri amanyina gyali ate okutandika okubukira Joel Senyonyi anateekawo embeera n'amugamba nti ebintu by'okubanga ate omukyalo oyo yamuswazizza nnyo omukyalo oyo CEO wa Uganda Airlines amanyiddwa nga bamutulazaki n'agamba nti ebintu ebyo tebandibikoze ate bandibijje ku social media ekintu ekyanyizizza nnyo bannayuganda buli omu n'abuukira Katumba n'amugamba byonna byayogera kituufu abyogedde naye yeetegereze baani babigamba olw'ensonga nti abamutumye obyogera ate bebamu abajjawo obulamu bwamuwala we omukulu jeno Katumba Wamala ebigambo bino buli lukya abiwulira naye ate era abasinga so mu mbeera eyo abafamiliye bavuddeyo ate ne bateekawo embeera ne bagezaako okubanga ate beeraliikirira olw'ebintu ate jeno byatandise okukola fena tumanyi nti enguzi essaawa zino yeekuumidde bannayuganda mu bwavu tuyinza kuba CEO wa Uganda Airlines naye nga ssente z'ofuna mpitirivu obukadde 87 n'okusoba nga togasseeko bino allowance oba biki ssente ezo ziba nnyingi ate nga muntu omu yazezibika ate ogattako n'abali ku ttiimu yaawo nga ssente mpitirivu nnyo ze bafuna ekintu ekyaleetedde ne Joel Senyonyi obuzibu abantu bangi bamukritisize nze abamu baatandisa n'omutiisatiisa nti bagenda kumutta ebintu ng'ebyo naye famire ya jeno Katumba Wamala yo nga yo neeraliikirivu olw'ensonga nti bo bagamba nti jeno ye nga ye okuvaayo okwogera ku bintu ebyo yaddali Ministry of Works waliwo embeera etali ntuufu olw'ensonga nti waliwo omukyalo omugwe bamugambye nti alina mu appointinga waliwo omukyalo omugwe alina okwa appointinga naye ng'ate jeno ye nga yetakwatagana n'oyo omukyala olw'ensonga amanyi biki omukyalo oyo byasobola okukola kati akyali ku weighing scale akyali mu balance awo tamanyi kikyakuzzaako tamanyi kikyakola ate kw'otadde n'okubanga abamutumye asooka agezeeko akiryali ng'erinnya ly'omukyalo oyo bamutulazaki abadde CEO wa Uganda Airlines so jeno Katumba ye nga ye ebibye tebinnaggwa abasajja abamukuba amasasi ate kirabika baagalira ddala bamukozesa ensobi esembayo balabike nti ate bamukomerera omusumaali ogusemberayo ddala ku Project Media ffe tukuwaako updates eziba zigenda maaso mu ggwanga naye nga tugamba nti likinga commentinga era subscribinga.